Do you personally dislike homosexuals? Of course, they are disgusting. What sort of people are they? Disgusting. Disgusting. These words are not just words. Ekikolo okuva ebisiyaga kyadda nnyo okuva mu Bayibuli. Omuze guno ogw'abasajja okuganzagana n'abasajja, gataka abakyala okuganzagana n'abakyala, gwaviirako ebibuga bibiri okuli Kyesodoma ne Ggomola okuzikirira. Waliwo amawanga n'ebibuga ebifubi ennyo okakasa ng'akaluma enkoto. Era bwe nkusookeza mu ggwanga eri Amerika, June w'omwaka 2015 nga 2017 lyayisa etteeka nti amasaza 50 agakola eggwanga eri Amerika galina okuwa eddembe bakali mu ggobano. Kino ne kikakasa nti amasaza 18 agaali gaagana entungo okuyika mu kyoto oluvannyuma galina okugoberera olukende lukakasa ebisiyaga. Esaza lya Georgia, Michigan, Ohio ne Texas buli lwakutaano gakakasa okufumbiza ab'obutonde obufaanagana. Wabula nga Louisiana ne Mississippi baawalawalako balemesa enteekateeka y'okufumbiza ab'ekikula ekimu baalinga abatema ku lwazi olw'ennamuganga mu kyaggwe. Omukulembeze w'eggwanga eri Amerika, Barack Hussein Obama, yategeeza nti ekyali kituukiddwako bwali bwanguzi bwa maanyi munda mu ggwanga eri Amerika, nandibadde ng'ebikolwa bino bigenda mu maaso n'okwonoona ensi. Waliwo amawanga 10 gyotazungira na madduga akulya bisiyaga era ng'eno kwotwalayo mu ggo entamu ezizo bayinza okuzivundika. Eggwanga lya India, gavumenti buli lwewulira bakisinyaako nti ebisiyaga bitongozebwe epalapalanya nga tate mukago, era abantu abakola omuze guno batera okuttibwa mu lujjudde, abasinga ne bagalirwa amakomera, abatono abakikola mu lwatu kuba kutunda mwoyo ng'enkoko emira ensanafu oba okukwata ku mutwe ng'eyabuulira ow'olugambo nti essaawa yonna ayinza okwasa ekyama lwa nsonga nti k'okwatibwako enjala za gavumenti osibira mu kkomera okumala emyaka 10 n'omusobyo. Russia nandibadde eddembe lyaliwo mu mwaka 1993, kino tekikyaliwo. Era mu mwaka gw'1999 omukulembeze w'eggwanga lya Vladimir Putin yagamba nti oyoayagala okuwasa ow'obutonde bwebafaanagana yamuyita mulalwa awedde emirimu, era mu kino ategeeza nti abali b'ebisiyaga tebalina kusaasirwa nga n'abakola omuze gw'okutulugunya teri abavunaana. Mu kibuga ekikulu Moscow yewasinga abakyala baganzagana ssaako nabo abasalawo okuwasa bwebafaanaganya obutonde, naye tewaliwo tteeka lya mu lwatu lisobola kubataasa era tebakkirizibwa kukikola mu lwatu. Eggwanga erya Iran, musango munene nnyo okuganza bwemufaanaganya obutonde era ng'ottibwa. Abasawo munda mu ggwanga erya Iran bagamba nti omuntu yenna akola omuze guno abeerako obusobu ku bwongo, era kye bakola kwe kukwata omuntu oyo aba akola omuze ne bamulongoosa mu lunabudde ekiyitibwa sajale okusobola okumuggyamu ke bayita akawuka akokutuukiriza enkwe za site 1. Eggwanga erya Jamaica, okutulugunya abakozi b'omuze kikolwa mu lwatu, teri gwe bajinya buli yeesembereza okuganza bwe bafaanagana, nandibadde bivumirirwa nnyo. Tewaliwo tteeka lisobola kakasa nti omuntu akola omuze guno ogw'okukuba wamu n'okukaŋŋanta omuntu yenna akola omuze nti asobola okugombebwamu obwala bw'amateeka. Kimanyifu era kyakakasibwa enfujja bigambo mu likodi nti bangi baze battibwa ne gye buli eno buli avaayo okwagala okuganza bwe bafaanagana obutonde. Mu ggwanga erya Turkey, era omuntu aganza bwe bafaanaganya ekikula takuumibwa osobola n'okuttibwa abatemu teri abakwatako. Eggwanga Uganda nayo liri ku lukalala lw'amawanga ago agatunuulirwa ennyo nti eddembe ly'abeeganzagana nga bakikula kimu teririiwo. Ne musemateeka bwekiri nti omuntu asobola okusibwa emyaka 14 singa amateeka gamuluma ku nsonga y'okuganza bwe bafaanaganya obutonde. February w'omwaka 2014 omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni yateeka enfujja bigambo ku tteeka olwo bannansi abasinga abagoberera empisa zaffe ne bafa essanyu olwo amawulire ne gabuna okutabaala ensi yonna nti eggwanga Uganda lyali liyisizza etteeka erigenda otulugunya wamu n'okutta abakola omuze gw'ebisiyaga gye lyabuulira mpawo amanyi. Lesbian, gay, bisexual, and transgender people. Respect African societies and their values. If you don't agree, you just keep quiet. Let's manage our society the way we see. Saudi Arabia, buno buyitibwa buseegu, okaŋŋantibwa nnyo emiggo, osibwa ebbanga eritali ggere, osobola n'okuttibwa. Era nga nkujjukiza nti mu mwaka 2014 waliwo omusajja yasibwa emyaka 3 mirambirira n'akubwa n'emiggo 45 mu lujjudde bwe yasangibwa ku mukutu gwa Twitter ng'agenda maaso n'okuyega nti ebisiyaga bisaanidde okufuuka ebyolwatu mu ggwanga lya Saudi Arabia. Nigeria wano mu bugwamalangalanga bwa Africa waliwo amasaza 10 mu mambuka g'eggwanga eryo omuli n'ekitundu kya Kiboko bakakasa nti omuntu yenna bwe yeesemereza omuze gw'ebisiyaga attibwa buttibwa. Mu maserengeta g'eggwanga eryo osobola okusiba emyaka egitaka wansi w'ena singa amateeka gakuluma nti oba oliawo okoze omuze ogufaanana ng'ogwo. Nkujjukiza nti mu mwaka 2015 abasajja 21 baakwatibwa bwe baasangibwa mu kibondo mu nju emu nga beeganzagana, baasangibwa beekeja era obupiira bugalimpita bwasangibwa mu kyo ne batwalibwa mu mateeka era ne basibwa. Singapore abeetaba mu muze guno ogw'amaddu tebakuumibwa era n'etteeka lyayita nti oli singa asalawo okuwasa bafaanaganya obutonde ne batazaala tayinza kuweebwa mwana wakukuza. Etteeka era liraga nti omuntu asobola okusiba emyaka 2 n'okusingawo singa aba
basangidwa ngakumwa muliro mu bisiyaga okutambula n'okusasana. TV ne radio tezikirizwa kusasanya muze gwa bisiyaga era teri muntu akirizibwa kwogera birungi byonna ebyokwobereza ku muzogo. Nsembye eggwanga lya Pakistan tobungeesa kigambo kyonna kidiringana ku bisiyaga, toyogera bigambo birungi bidiringana ku bisiyaga. Bw'okikola ekyo oba osemberedde kufa, osobola n'okusibwa amayisa. Nkujjukiza nti mu mwaka 2015 waliwo abasajja babiri abeewandiikako ne beekolako ka video ne beekuba n'ebifaananyi ne babiteeka ku Facebook nga balaganga bye baali bafumbiriganye. Wabula gavumenti yabakwata ne basibwa okutuusa lwe balifa. Bali mu makomera bapookya nandibadde nga bavaayo ne bategeeza nga bye baali basaaga. Gavumenti yagaana okubawuliriza ng'ejuliza lugero lw'Abaganda olugamba nti siriddira tatamuze. Mu mwaka 2013 bannansi ebitundu 87 ku buli 10 baasalawo ne balaga nti bo tebakkiriziganya na muze gwa bisiyaga era gavumenti egoberera tteeka eryo okusobola okugomba obwala mu buli muntu yenna asaasaanya omuze gw'ebisiyaga.